Ministry yetaka ekoze ebikwekweto wano mukengeze ekibuga Kampala mwegenze maso n'okusazaamu ebyapa ebyenjawulo oluvannyuma n'okwesanga ng'ebisinga obungi bibadde bijingirire ekikwekweto kino kikulembeddwamu akulembera poliisi ya Kabalagala Emmanuel Mafundo Deputy RDC Mark Bangana ssaako ne Ministry yetaka Sam Mayanja n'akulembera ebyokuzimba mu KCC ya Plot A B ekikwekweto kino kyandikidde wano Muyenge Katooke Mugombola ye Bukasa eranga n'abatuuze balompedde minisita omu ku mutuuze Tony Rutaya abadati kateke kubasendo kuvanywa nokubatisa tisa okwa muketa kalino ngagama ati bazade bali sikira eranga kino minisa kizimude wano wasinzi de naba jukize demeri yabwe era natigeza nge bizubino bebiva kubyafayo naye kumulira mbu badmenya bad kwalachi tata tofa pressure ate tugenda kufa bubi zengenda kulapsinga wansi mutwale kudwalira gwe mumanyi wo mutwala mulamu wange na bana ba simumanyi Seven. Okutusa muluku kwegamba abantu abo kubona abona abo kwali kyo kye tuita historical injustice yo abantu abali nekyabwe kati generation ya kuna ekikweketo bakivudde ne kyoleka wano muyora Gombola ye Rukuli wane Makindye eranga abana abatuuze bagenze maso n'okulopera minister oluvannyuma lw'okubeera ku ttaka eno emyaka asatu mu kaseera kano batiisibwatiisibwa abantu abatanategerekeka abagenda maaso n'okakasa bwe bali bannannyini ttaka nga no gye buli eno tebamanyi waakudda bano basoose kwekubira nduro eri RDC ne basaba babe nga bayambwa omwami omu yajja mu ofiisi yange nanneeyanjulira n'antegeeza nti y'omu ku bannannyini ttaka oba y'omu ku bannannyini ttaka lino eryatuuse mu ofiisi yo ssebo nanyini taka yabadali agala gulo so mandi badde bagezigezi nnyo ne mwanguize ensonga eno kwa nanyini taka yagala takali echo chimu echo kubiri nagamba mwina muletenda gano zange ewangi ekikwa kwetu ekivideo ne kyore kiri kongi wanebuziga iranga abantu aswa 225 be kubide nduru edi minister oluvanyuma lwa munna maje captain Bigali Kaweesi okuvayo ne yesenza kutaka watanso okubasendereza natukana okuleta abasirikale nga ye kwate ttaka lya ganti yaligula emitwala 3.5 balongo bano sibe balongo abananyini agreement this is obvious lwaki muwakayana ettaka lya bano endagaano zange nazikuwa mukulu RDC photocopies azirina nga ziraga nasooka nengula ne basayininga ba LC agreement eri wano 1986 eraga ekifo ne boundaries eranga okyakayana sebo RDC omusajja ono muwe protection so that he enjoys quiet possession of this land. This land is his. Ekikwekweto kino ate kisandikidde wano Bukasa eranga minister wano wasinzira alagira RDC oluvannyuma n'okusanga omu ku mutuuze nga yagala ekkubo bwe yatuuka okwekwasa ng'abantu baagenda nga maaso n'okusambira mu ttaka lye nga wano ne IRC chairman owa Muyenga Yasin Omar talutumidde mwana bwe twakola save neighborfe yatuopeningira wano ne tugenda babuuka basave yabayita waggulu ne bamarking ne tufuna save report era ne tulaba nga ettaka lyaffe lirike ekkubo ne twagala era omwenge ejinga naye ng'omusajja talabika twagenda okubiwulira nga biri mu mawulire mu kufundikira minisita ategeeza nga bagenda okutta ssabiiti bbiri okudda mu kitundu kino atandika okusomesa abatuuze amateeka gaabwe agakwata ku ttaka n'okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe ku Russo TV ze Grace Segirinya ne Chamba de Lawrence omunyo.